Mbagala nyo na jemusizi okubeera nga mugoberera mkutu kwa Uganda lifestyle manya nzisiga wa amurishidi. Maulile ga entertainment. Lydia Jazmine ageze maso n'okubeera nga alaga results ze za HIV. Munange aziraze ensera n'abakubiriza ogenda maso n'okubeera nga mwekebeza obulwadde oba mukenenya butta bubi era olina ogenda maso n'okuba nga oluvannyuma lwa myezi esatu wekebeza okumanya status yo. Kati aziraze ekirungi nga ali HIV negative. Onono ni ya kuimbiro wimbo omuli semwe nkubanja ne you and me, Lydia Jazmine. Kati, Robin Kist, onono, azemu kukola ku TV. Uliali yali akola kwen TV, sawa zinena ageza Urban TV, ilagena kubela nga kola, ukuvedela mande, okutuka oro kutano. Asaze okuda mchintu, okuweleza banna Uganda, ngawe muamu wagira okuveda. Emusika pale anayagamba akoyo mukulusanya agamba buli kiro omukyala ajja emisana najja ne kumacha najja agamba ono mukazi takukuta olunaku amulebeeta okumala emirundi esatu agamba omukazi ajjajeni emirundi esatu nze nkoye ekyamazima embeera eno asijja gisobola kapale ali mukulajja najukira ali mugwanga eri Amerika. Njagenda maso n'okubeera nga afuna sugar mami amuteekamu akasente titumanyi oba akamuwa ebyaddala naye ffe tumanyi buli muntu afuna sugar mami yaba ateekamu era n'ono asobola okubaako kaafisa.